علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما أما بعد ما تندى مجفوك الله سبحانه وتعالى تم سبا السوق رساساني ملين به ويشتي ومحمد صلى الله عليه وسلم نبا الصحابة به أبي التيبوة نابونا ونا قبل ونموي بي الصمسة وكتوصل نقل كريسين كان الله سبحانه وتعالى مروندي قفو ويسي نا تواسين بايو كتنولي لا أبي موكو ببوزو أبي أبو زبا مكاد وفي شيخ صالح الفوزاني حفظه الله تعالى وروفانيما روك مريزا وكنيونيولا ekitabo kino Nawaqidh al-Islam era twalabako ebimu ku bibuuzo ne tukoma ku kibuuzo ekya abaffe omuntu okuzaalibwa nga okuzaalibwa Allah subhanahu wa ta'ala omuntu okuzaalibwa nga musilamu amakulu obubumbwa bwe okubeera nti bubumbwa bwa busiraamu kimumalira okubeera nti abonerezebwa Allah subhanahu wa ta'ala ni waba tatumye babaka ne tulaba sheikh engeri gye yakiddamu ng'agamba nti ekyo tekimala wabula alhujja bi irusaali rusuli kutuma babaka oyo yenna eyatuukibwako obubaka n'atakkiriza oyo yagenda okubeera nga abonerezebwa ekibuuzo ekyaddako sheikh yabuuzibwa omubuuza n'agamba athabakum llah idha madda alkafiru yadahum au idha madda alkafiru yadahu au idha madda alkuffaru yadahum liyusafihu hal a'ridu yani a'ridu anhum wala usafihuhum wala aruddu alayhim assalam sheikh bamubuuza mubuuza yamugamba nti athabakum llah sheikh allah abawe empeera n'abagamba idha madda n'amugamba idha madda alkafiru au alkuffaru abakafu wali allah subhanahu wataala senga bagolola emikono gyabwe liyuswafihu babeere nga bakwata mu ngalo omusiraamu hal aridu abaffe neme kuteekayo omukono gwange mbakuba amabega makulu atali musilaamu idha madda alkafiru yadahu liyusafiha almuslima hal yusafihahu au la au hal yaruddu alayhi salam am la yaruddu atali musilaamu bwaba ayagala kusika mumukono ayagala kutoolera salaamu sheikh yabuuzibwa abaffe tumuddamu atali musilaamu salaamu ye tugiddamu era tumukwata okkirizibwa mumukwata mu mukono faajaaba sheikh rahimahu llahu taala wa hafidhahu llah n'addamu n'agamba idha sallamu alaika abatali basilaamu baba bakutoolidde salaamu wamaddu aidiyahum ilaika ne babeera nga banjuruza emikono gyabwe amakulu baleeta emikono gyabwe gye muli mu abasiraamu yagamba faswafihuhum bakwate mu ngalo tali musiraamu kumukwata mu ngalo tekiri haramu faswafihuhum ma fiihi ba'as tekiri mu mutawaana gwonna amma kaunuka tabda'uhum bisalaami naye okubeera nti ggwe obatandika n'okubatoolera salaamu wabilmusafaha n'okubeera ngaobanjuliriza emikono gyo fahatha la yajuzu ekyo kyekitakkirizibwa atali musiraamu tokkirizibwa gwe omusiraamu okubeera nga omutoolera salaamu abatali basiraamu bufunze baba batooledde salaamu salaamu eyo tugikkiriza tukkirizibwa okugiddamu tugiddamu nga bwe baba bagitodde era sheikh albani rahimahu llahu taala n'abamanyi abalala bwe yali annyonyola amasala ago agaba batali basiraamu okutoolera salaamu
yaleta obujulizi nga bwa mirundi esatu bunywezaawo okubeera nti abatali basiraamu tubatoolera salaamu. Obujulizi obusooka manya tubaddamu salaamu, si kubatoolera, tubaddamu. Qawluhu ta'ala, Allah agamba wa idha huyitum fahayu bi ahsana minha aw rudduha. Bwe muba mutooleddwa salaamu, fahayu bi ahsana minha, oli muddemu ekirungi okusinga ekiramuso kyakutooledde. Aw rudduha, oba kyennyini kyakutooledde kyoba oddamu. Kyali ategeeza kwe kugamba nti assalaamu alaikum, gwe n'omuddamu n'ekirungi okusinga ku ekyo. Wa alaikum salaam wa rahmatullah, oba wagamba assalaamu alaikum wa rahmatullah, n'omugamba wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, oba omuzeemu n'ekirungi okusinga ku kyakutooledde. Aw rudduha, oba muddemu kyennyini kyagambye assalaamu alaikum wa alaikum salaam, nakyo kikkirizo. So eyo aya teyawula ani atodde essalaamu, wabula yenna gw'owulira ng'akutooledde ekiramuso ekyo, akuwadde ekiramuso ekyo, muddemu. Obujulizi obwokubiri sheikh bwe yaleeta, qawluhu ta'ala, Allah jalla waala mu surati Mumtahina yagamba la yanhaakum llahu ani alladhina lam yuqatilukum fi ddiini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbu almuqsitin. La yanhaakum llahu ani alladhina lam yuqatilukum fi ddiini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah tabagaanangako kwabo, yali ayogera ku bashiriku n'abakaafu abaali basigadde e Makka. Eyo aya yakka nga Asma binti Abi Bakari yajja wali nabbi sallallahu alaihi wasallama, n'amubuuza ya Rasulallah, maama wange wa maama we muto yali si musiraamu, ng'amuweereza ebirabo ng'era ayagala okumuyisa obulungi. Asma binti Abi Bakari fasaalat nabiya sallallahu alaihi wasallama, Asma n'abuuza nabbi, maama wange muyunge nga si musiraamu, birabo byampa mbitwale. Aya nekka nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amugamba yunga maama wo. Kati Sheikh Albani yagamba tekibalibwa nti omuyisiza bulungi okubeera nga akutoolera essalaamu n'otomuddamu. Bakutoolera ssalaamu oba omuddamu kye kitegeeza okumuyisa obulungi, era ye adil bwe bwenkanya. Sheikh obujulizi bwe yaleeta, bakadde baffe bwe baali baasibirako nga bagamba nti atali musiraamu bwaba akutooledde assalaamu alaikum, nti muddemu wa alaikum, kuva edda bwe batyo bakadde baffe baali bakola. Naye Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala na Ibn Baz n'abamanyi abalala bagamba eyo salaamu nabbi yagiddamu omusajja eyali amukolimidde, kubanga wa alaikum nabbi alayhi salatu wassalaamu yamuddamu nti ne kummwe amakulu naawe. Oyo nabbi gwe yaddamu ekyo yamugamba assaamu alaika ya Rasulallah, assaamu alaika, ekyo kyamugamba nabbi, n'amugamba wa alaika, naye teyamugamba assalaamu alaika. Abamugamba assalaamu alaika yali muzeemu alayhi salatu wassalaamu, naye yamugamba assaamu alaika, omuntu kumusabira muliro, kumusabira kubonera, kubonerezebwa, kumusabira kuzikirira kikozesebwa mu mbeerezi zonna. Obujulizi nabbi bwe yaddamu alaikum, bwe yaddamu alaikum yali amugambye okubonaabona kubeere ku ggwe, kati nabbi n'amugamba naawe. So waamba bw'aba agambye nti assalaamu alaika, naawe omuddamu nga bw'akugambye. Ezo ezimu ku mpisa za salaamu. Mu mpisa za salaamu endala ezisigadde, Sheikh waffe Abdul Karim Sentamu rahimahullahu ta'ala gye yasomesa era nga ntuufu eri mu kitabo kya Al Jami' Ahkam Al Qur'an ekya Imam Al Qurtubi, hadisi yagireeta nga Allah subhanahu wa ta'ala ekiramuso kyawa Adam kwe kubeera nti bamugamba assalaamu alaikum, naye n'addamu assalaamu alaikum. Eyo salaamu eba ntuufu, omuntu singa akutoolera salaamu n'agamba assalaamu alaikum, naawe n'omuddamu assalaamu alaikum, kituufu, kiriko obujulizi. Adamu alayhi salatu wassalaamu Allah yagimuwa salaamu eyo, n'agitoola ne be yagitoolerera bamuddamu bwe batyo, ekitegeera nga kiramuso kye n'abantu be. Omuntu okkirizibwa okugamba nti assalaamu alaikum, olina kuddamu assalaamu alaikum. Bimaana ekyo kitera kubeerawo nnyo ebiseera ebisinga, ne bwe mba temukigenderedde, kitera kubeerawo nnyo ng'omuntu akulengedde naawe n'omulengera,
ebiseera ebisinga olyagamba salaamu aleikum nawe nomugamba salaamu aleikum kati tekitegeeza sooka owummuze eiyo oddemu eyoli kati de nayeawummuze addemu eiyo aa salaamu aleikum ate naye nakutoolera alaikum salaamu warahmatullah yange nga tonagiddamu aa nedda assalaamu aleikum assalaamu aleikum kalas nga mutambula eyo salaamu eba ewedde era sheekhe yagamba mu eziyaawo bantu bangi bagikozesa mubangladesh pakistani n'ensi ezetoloddeawo batera nnyo gikozesa assalaamu aleikum salaamu aleikum leka gamba nti omusajja tamanyina salaamu emirundi gyonna gimuga salaamu aleikum nanga salaamu aleikum omusajja omukulu tamanyi salaamu gwe tomanyi salaamu omanyiko kale kale omanyiko akatontono naye waliwo ebirala byotomanyi ku salaamu naye buli bwaba bagikutoledde bwati assalaamu aleikum naawe nomugamba assalaamu aleikum kyemuba mukoze kiba kituufu kiriko obujulizi taib imaamu alqurtubi eyo hadisi yagireeta nga annyonnyola aya eyo gyembagambye mu suratu nisa era wetusomera tafsiri amateeka ga salaamu mangi nnyo twagasoma n'ekyo ne tukikoonako ekawempe wali so agamu ku mateeka ga salaamu mu mateeka ga salaamu amalala omuntu wali yusallimu assagiru ala alkabir mwana omuto yatoolera omuntu omukulu walqariru ala alkathir min ahkaami wa adaabi salaam abatono be batoolera abakoze eki abangi waliyusallimu aidan arraqibu ala almaashi yeebagadde ali ku nsolo ali mu motoka ali ku pikipiki yatoolera salaamu ali ku bigere musajja ayinza okuba avuga emotoka ng'oli ku bigere n'asendabirwamu bwati n'awuliriza ayagala omutoolera salaamu nayatotoola n'agenda nanga musajja muyiseeko awutampa salaamu nzisize nendabirwamu nandaba bwati tagina kyagize nange neŋŋenda gisula gwotoola salaamu olwa mumotoka gwobeera mumotoka gwotoola salaamu olitegeramu sini leka gamba yo omusajja ali kuba walqaimu ala alqaid atambudde oba ayimiridde yatoolera atudde naye kati gwosobola okuba oyitawo omusajja omulaba ku lubalaza kati era noosibamu olaye ngaakuwa salaamu nga musajja muyise kutampadde salaamu abadde awo ku lubalaza nange neŋŋenda gwatambula ayitawo gwotoolera salaamu akoze eki atudde abangi mbwe mutoolera abatono ayingira yatoolera abatudde wa min adaabi salaami aidan ne mu mpisa za salaamu abawalimu abasinga eno sunna bagivaako bwalimu abasinga sunna bagivaako omubaka alaihi salaatu wassalaamu yatoolanga salaamu ng'ayingira awali abantu abatudde wamma bwe yatandikanga wano okusomesa oba okubaako kyabuulira umma teyatoolangako salaamu wano mu makkati mumukaddima yaba ng'ayingira mu majirisi kati ngaabantu batudde wano ng'atoolera salaamu ng'ayingira bw'ati bwatutuuka wano ng'asomesa busomesa naye kati abawalimu abasingayo sunna bagivaako basooka mukaddima إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ناقت ولا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام وقتيم مقدمة السلام وقتيم محاضرة ويبتبالي ما بسنجا ويبتبتكولا نيبو جندي بو جندي زي محاضرة جسنجا جتتدكم بوالي ما بينجا ورو مونسيز تالي يوغاندا nze sirabangayo omuwalimu ng'atudde wano ng'atoola salaamu simulabangayo wabula batuula wano okugjawo ng'abadde atudde oba atuuse abantu bali bize mu kacyankalono n'atuula n'asooka atoola salaamu then alyoka atandika omukaddima wamma okutandika omukaddima n'agutwala mu makkati then eyo makkati n'alyoka atoola salaamu kiba kibuzaabuza nabbi yatoolanga salaamu ng'ayingira bw'ati awali abantu abatudde oba fi awali lika inda awali lika ng'asisinkana n'abantu omulundi ogusooka abatoolera salaamu alaihi salaatu wassalaamu naye la yuhikaru anhu tekyogerwa ku ye nnyo nti yatandikanga n'ayogera ebigambo n'ayogera ebigambo oluvannyuma n'atoola salaamu salaamu yesooka okiraba wakadhalika era mu mpisa za salaamu omuntu okubeera nga atoolera salaamu abantu be nga zeeya waka abasahaba bangi nabbi yakibayigiriza alaihi salaatu wassalaamu okutoola salaamu nga bayingira mu maka gaabwe so ezo zezimu ku mpisa eza salaamu mu mpisa zesalaamu okugitoola ng'osinziira ku mbeera y'abantu nga bw'obalaba mu mpisa za salaamu omubaka alaihi salaatu wassalaamu
Omukuba sahaba be agamba kana rasulullah sallallahu alaihi wasallama yadkhulu ilaina ay fi al-layl nabiy ayingiranga jituli fayusallim natola salam wa kana yasma'uhu al-yaqdan wala yastayqidu an-na'i nabiy ayingiranga wali abantu ngatola salam ngabadda atanaba kwebaka abadda tunula ngajiuli ya salamu ye atabadde base wala yastayqidu an-na'i ngabadde base tasobola kuzuka nabiy ayingiranga wali abantu basahaba be ba ngabaye base budde bwashiro ngatola salamu abadde awulira yekka yajiwulira najiddamu wamma abadde yebase nga salamu tesobola kumuzukusa kati la budda anurai alhal tutunulire embeera omuntu wabazze kati wano nga mudarus nayimirira wali natukuba oluba lwa salamu kati aba ataataganya darus abantu basaala babasoma naba oluba lwa salamu abantu bona nga balina okukyuka batunuleyo balabe bannange ono mutalabaani avuddewa atukubye salaamu ey'amaanyi bwetyo kati salaamu erina okubeera ng'egenderera embeera oba otodde abali wali ne bawulira ne bakuddamu khalaasi sigamba abantu bonna era mu mpisa za salaamu idha sallama waahid ila aljamaa faradda albaad au baadu nnaas yakfi dhalika omuntu abazze mathala natula salaamu abali wali babiri ne baddamu ne bamuddamu aba basatu mathala idha sallama insaan ala aljamaa omuntu bwabeera ng'atulidde abantu nga bangi ababiri ne bamuddamu khalaasi fenna abasigadde tekitukakatako okubeera nti tumukola ki fenna tumuddamu aba bamuzeemu baba batumalidde fe abasigadde so salaamu yabafa naam eri kubafu nabbi sala sallama yeragira okusolera abafu amanyi bajawukanako esalaamu y'abafu bwe tubatoledde abantu betugenze mu ntana netubatolera salaamu abaffe baddamu salaamu era bawulira kati obumu ku bujulizi bw'abantu abaagala okusinza entaana bagamba kati nga mu kaburi abantu tugenda netubatolera salaamu Sheikh Ibn Uthaymeen ekyo yakiddamu n'agamba salaamu gye tutoolera abantu abali mu ntaana ebeera dua kuba kubasabira emirembe gibeere kummwe la yastalzim aljawaabu warad idha sallamna ala ahli lkubur tekitegeera nti balina okutuddamu era kyatteeka okubeera nga bagiwulira n'olwekyo bwe tuba tubatoolidde salaamu sikyatteeka okugamba nti balina okutuddamu n'olwekyo tukole ebikolobero ebirala nga bwe tubatoolera salaamu kale n'ebirala tubikole n'ebirala tubikole ewa bazze bawulidde ne baddamu salaamu ng'abamanyi abamu bwe bakyogera bangi abamanyi abamu ku bamanyi bakyogera abantu babira mu ntana ne batoolerwa salaamu allah abawuliza salaamu eyo wahatta ne Ibn Taymiya rahimahullah ayina ebigambo kwaga masala aga salaamu etoolebwa abantu abali mu ntaana naye almuhimu kiri nti bwe tuba tubatolede salaamu fe tuba tubawadde edduwa tekitegeeza nti teeka balina okutuddamu taib ekibuuzo ekirala sheikh rahimahullahu taala so ekyo ekibuuzo kibadde ku batali basiraamu bwe baba batutolede salaamu tuddamu era tukkirizibwa bakwata mu ngalo era batali basiraamu batera nnyo okubeera nga balowooza mbu abasiraamu basosola nnyo era bakiteekako basiraamu basosola abasiraamu bawalana basiraamu tebakkaanya na bannaabwe ekireetera n'abantu abamu okubeera nti bawalana obusiraamu n'okubukkakkanya nga omukyala gwe batugambye ali mu ddwaliro lye mubende efaro hospital oyo gwe twogeddeko emisana alagira abaana ab'obuwala ndowooza bagenze ku internship okubeera ku internship oba bagiyita ow'oluzungu okubeera nga abajjako obukaaya ku mpaka n'okwambala engoye ezityoboola obusiraamu tumugamba oyo omukyala aga amateeka bwe gaba nga gateekebwawo abakulu abamutwala abategeeze abagambye nti abasiraamu abakyala abawala okwambala obukaaya kuba kusinza okwambala akakaaya omuwala omusiraamu tusinza nakyo allah ekyo ekyokwambala akakaaya nga bwala abakadde baffe bwe balwanirira abasiraamu okwambala enkofiira abasajja
bakadde baffe ne bakirwanirira ekyabasiraamu abasajja okwambala enkofiira. Awamu n'ekyo nga kimanyikiddwa omusajja bwajjako enkofiira esolatefa, naye ffe tutegeeza nti ate omukyala okwambala akakaaya bwajjako akakaaya esolatefa. Nolwekyo abawala ab'obusiraamu okwambala obukaya bw'ebikkirira tebabwebikkirira nga decoration oba masape, wabula kusinza Allah, basinza nakyo Allah. Allah yabalagira, ya ayuhan nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alayhinna min jalabi bihinna. Allah yagamba obange gwe nabbi, gamba bakyalabo ne bawalabo ne bakyala babakkiriza bebikkirire, bonna besuulire enkaaya jalabibi. Dhalika adina an yu'rafna fala yu'dhain, ekyo kyekisinga obulungi ennyo gye bali abakyala abo, kubanga bambadde bulungi babiri nga tebanyizibwa, tebabasiiya, babaawule, bamanye nti abo bakyala bannaddiini, bakyala batya Allah. Era ekyewuunyisa bagamba oyo omukyala omusisita ali eyo mu ddwaliro eryo erya Mubende, ate abasisita bo abaleka babasisita tebajjaako bukaaya bwabwe, naye ate omuwala omusiraamu bamugamba ajjeko ki akakaaya nga beerimbika mu mateeka, mbu baatekawo amateeka omuwala alina kusiba kantu ku nviiri eno waggulu ne kabeera eyo la omukyala okwambala bwatyo ebeera ddiini. Era ekyo nze mbagambye emisana kyekyaganyisa abakadde baffe ebiseera ebyayita eby'emabega okutwalanga abaana okusoma mu masomero aga waggulu eyo, nga bowulira baprofesa Lule baabakyusanga nga bw'ogenda mu ssomero ojjukira high education abo baali balina se batali basiraamu masomero gaabwe biki, kati omwana w'obusiraamu bwe yagendangayo nga bamukyusa erinnya nga babaliisa embizzi. Kati bakadde baffe ne bagamba okusoma kuno katukwerese, eddiini yaffe esigalewo. Era olaba baatukuumira eddiini paka lye twagisanga nga beeresezza okusoma. Kye kyebaali bagamba abasiraamu tebaasoma, ekyaganyisa bakadde baffe twalayo abaana bwe baali balutadda nga babakaka ku mpaka okubeera ng'ava mu busiraamu oba okukyusa erinnya. Era emirembe egy'emabega abasajja ababadde n'amannya amasiraamu nga bali mu bitongole baali amannya baagakyusakyusa, nga Abubakar ye Abe, ba Muhammadi nga be Medi, ba Ishaaka nga ya Izaaka, baabagambagamba nga okukyusakyusa amannya nga babeeta Izaaka, Abe, Medi, Jaberi, Mozesi. Lwaki? Asobole okusomera mu ssomero eryabali. Kati bakadde baffe ne bagamba abaana baffe okuva mu busiraamu nedda, ekyo katukyerese wallahi, ne bagumira ebyo ne babatemerera obutasoma naye nga baali bakuuma ddiini yaabwe, nga balinda paka Allah lwalireeta omulembe ogw'abagunjufu abategeera ne baawula okusoma n'eddiini. Kati paka omulembe Allah era n'aguleeta ogw'abagunjufu abategeera nti kati kuno okusoma kulala, omuntu asobola okusoma n'akuba empiso n'ajjanjaba n'abeera gundi naye ng'ate musiraamu. Kati kyewuunyisa wakyalimu ndowooza bakaaya, bakaaya byebikonwa ebisigalire ebyabali ab'emabega abaali balowooza nti eddiini bwoba oyaga kusoma oluzungu olina okukyusa eddiini. Kati mukyalimu bakaaya, bazita bakaaya ebisigalira ebikonwa, obaoliaba bikyalina omutima ogwo, bigezaako okuleeta effujjo n'okunyigiriza abaana ab'obusiraamu nga byerimbika mu mateeka, ate ng'ensi yaffe Uganda ekkiriza omuntu okusinza mu ddiini ye. Kati okwambala kakaaya kusinza, si bwe kiri? Kati mbatutte mu mateeka gagundi ga Uganda, mateeka gagana gakkiriza omuntu okusinza mu ddiini ye, si bwe kiri? For God and my country. Kati akakaya kuba kusinza kusaidi yabaki yabasiraamu. Nolwekyo oyo omukyala bamutegeeze ti alekeraawo okukola effujjo ku baana b'obusiraamu abaalwanyisa ddiini, ebyo byayingiridde tajabisobola, bijja muleetera akabasa ewa Allah tabaraka wataala, kubanga Allah yina nnyini nseeni. Naam, oyo tumumaze message eyo bagimuweereze mangu nnyo. Era twamaze okugamba abadisikaadhi beeyo ne ba regional kaadhi abeeyo bonna ebimubeere, twabagambye bawandike amabaluwa balabe nga bagenda ku ddwaliro eyo basolvinga ensonga eyo. Ne ministry twabadde tubagamba olwaliro abasawo, ekibiina kitwala abasawo abasiraamu nakyo twakigambye kiwandike ebbaluwa kikomplaininge ku buki kutulugunya okwo kukolebwa ku baana b'obusiraamu mu Mubende Referral Hospital n'amalwaliro amalala ageerimbikamu ebyo, ne batulugunya abaana ab'obusiraamu nga babambula okubakunamya. Abaana baffe tebabakunamya, ekyo kibeera kubakunamya kubaggyako obukaaya. Naam, barakallahu fikum. Naam, ekibuuzo ekyala sheikh kiyabuuzibwa, qala sa'iru, omubuuza yagamba man qala bidhihabi ila al-arrafin fi muhawalati al-bahthi an al-mafquudi min al-amwali mathala wa huwa ya'taqidu annahu la yajuzu al-dhihab ilayhim fi shafa'a au
في شفاء من مرضي فهل هذا يجوز او ما حكم هذا الفعل شيخنا يابوزبا ومبوزا يا غامبا من قال منيمو منتو اغامبا بالذهاب الى العرافين وجند يا بارغوزي ابكبيرا ابابوزا العراف هو الذي يدعي علم الغيب او علم ما يكون في المستقبل اما يبنا ابا وينشا ابما يبا ولا وقت وكاهن الرافه الرافه ابمبا غامبا هو الذي يدعي معرفه ما سيكون في المستقبل والكاهن هو الذي يدعي معرفه ما مضى من الامور وقد يكون الامر بالعكس او يطلق هذا على هذا بالنبي كوز سوا العرافه بغامب العرافه هو الذي يدعي علم الغيب سواء في المستقبل او فيما مضى نقولي غانزي بماني جانكو كبيرم جانكو لاغولم جانكو بودي تشغانيو كوبيرو برونجي جانكو بودي تشغانيو بنتو يوكتامبولا تشي تشغانيو كوبيرو ميرمبي كاتشيخا غامبا omuntu wagamba mbo agenda bamukeberemu emikisa gye bintu bye tebitambula kyakwata kengalo tekitambula sente zimuyita mu ngalo mulimu abantu nina kyenkola ko zina sente zimpita mu ngalo buli kimu sina kibeerawo obufumbo bumpita mu ngalo buli kimu njagala kunkeberamu kati waliwo omuntu agamba bagende bamukeberemu oba fi muhawalati albahthi anil mafkudi oba bamubulire ebintu bye byabuze biri ludda wa minal amwali mathala sente ze zabuze ani yazibuzizza ziri luddawani yazibye obani azibuliza dada totale nga tazifuna ani alemeseza sente okujjako ewuwe okukyalako ewuwe nezigenyi wala ani azidemesa ani aziterawo ekigundi wahuwa yatakidu nayo munecho nga akakasa oyo omuntu agenda kwebyo yagenda kubuuza bintu bye sente ze ebikye ebimuganya okubeera obulungi wama dhalika yatakidu nga akakaza annahu la yajuzu adhihab ilayhim fi shifai min mar ntashikirizi bagende eri balogo kasoba ng'ogenze kwejjanja bisa kali singa yabuza kiri kitya okwefuula kali yasinga yengera kuno kino kiri kitya okwefuula okwefuula agenze bakukeberemu naye ngo yagala kuketta abantu abo labe oba bafuwe emindi oba oba baloga oba kali singa nayo yachongera kiri kitya okwefuula olwadde naye ngo ogenze ketta kulaba onalagula oba talagula afuwe emindi oba tafuwa okiraba kiri kitya okwefuula newefuula omulwadde ogende newe oba newe fulo mukyala newe teka kakakaya ninga ogenze kuketta kulabira ddala ono gundi ono akola obushiriku kitegede shekhi yagamba la yajuzu hadha ekyo ekikolwa mawano genyini ekyo ekikolwa mawano genyini la yajuzu hadha ate oyo ayagala okugenda okulaba ddala agikasaato kasaliko seka kasaliko ddala akeberamu katono neyefuula omulwadde ate aba akoze ye ebizibu bibiri ebinene ekisooka okuketta omuntu allah nga yatugaana okukettaketta ekyokubiri n'agwa mu kwefuula ayagala bamukebere ekyo ekyokwefuula okwagala bakebere kiba kimaze okuba ekituli mu nzikiriza yoggwekwe akola ekyo ekikolwa kubanga ffe twala baddaana on bset al hukumu ala dhawahir ffe tulamulira ku ngulu tugamba ogenze kukola ki ova waani ibadde wa wa muntu gwe bagamba nti musamize mulaguzi akola obadde ogenze kukola ki obadde ogenze kukola ki tosobola tugamba badengeze kumuketta boga nti ngenze kumuketta bakuteeka ku mpingu ne bakukuba n'ekibooko lwaki okettaketta abantu bogamba nti ngenze kukeberamu nga tukulamulanga abantu bonna abagenze okubalagula ate twalaba dda hadisi nabbi sallallahu alayhi wasallam ng'agamba man ata arrafa au kahinan faqad kafara bima unzila ala muhammad au man ata kahinan au man ata arrafa au kahina وصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد ومنتي ناغندي ومسميزه ومراغوزي وساله عن شيء ناباكي شنو تشنا تشا مبوزا كمبوزا شنو تشنا روزا غندو كتتابوزا الى ابوزا كاسيد داسبه كيري من اتى الراف او كاهنا فساله عن شيء ناباكو تشامبوزا لا تقبل له صلاه 40 يوما اما انكم مقم يا نانغي صلاه تذكرزوا ejele waye naga wasaddaqahu bima yaqulu namka kasabi yagadde byayogedde faqad kafara bima unzila ala muhammad aba mazoku wakanya byo nebi asibwa ku muhammad sallallahu alaihi wasallam kati sheikh agamba okwefuula ono agenda ku sheikh bambuzo omuntu agende wo mulaguzi bamukeberemu tulifenna nenga akimanyi agenda
kubuza senteze zaabula. Oba omuntu agende w'omulaguzi nga yeefudde omulwadde naye nga ayagala kukettoona alabe oba alakola ki alagula. Kati Sheikh bambuuza ekibuuzo ekyo munnange ng'alinga amanyi ono abuuza ebiri e Uganda n'agamba la yajuzu hadha. Ekyo tekikkirizibwa. Lianna kubanga man ata arrafa muntu yenna agende w'omuntu akeberamu lan tuqbala lahu salatun arba'ina yawma. Esala naku makumi ananga tezikkirizibwa. Riwaya endaga nti man ata arrafa au kahinan muntu yenna bwagende w'omulaguzi oba ono agamba mbu amanye ebinaabawo enkya fasaddaqahu bima yaqulu n'akakasa byamugambye fakad kafara bima unzila ala muhammad. Aba amaze okukafuwalira n'okuwakanya ebyo ebyassibwa ku Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kyobola walamma suila anil kuhani mbaka bamubuuza ku balaguzi qala la ta'tihim. Sahabiyu yamubuuza ku balaguzi bye beyogeza ebyo bikina yamugaa la ta'tihim togendangewabalaguzi fala yajuzu adhihabu ilaihim n'olwekyo tekikkirizibwa ogende eri abalaguzi hatta walau lam yusaddiquhum ne baba tabakakasa ogenda obugenzi wabalaguzi tekikola ki tekikkirizibwa. N'olwekyo emabega eri waliwo era omusiraamu n'akatandika atambula emabega eri waliwo eyakwogera ennaku zino yabadde wakubi naye emabega eri waliwo eyayogera era nga naye agamba seeka naye yagamba yatambula n'agendewa mbuwa yagendewa enasana wani wa Umaru n'agendewa omulala simanyi aguzisa abantu Qur'ani na yamenya ebifunga bisatu mbu ng'agendayo alabi bye bakola then mbu atajje oba kutuba abisomese. Kakati neweebuuza oba abasajja abo basomera Najidi kakati gwe oyagamba tuseka Najidi yakusomesa kubanga ogenda otya mu masabo mbu ogenze kulaba bwe bakola olyoka ojja otusomese bwe babikola. Kati senga ebintu byonna Allah bye yafuula haramu kitegeeza tuba tuyina kumala biro zaako ogendaogirogaa ebiri haramu tegeeza omwenga amatu bijja kumala kunywako oba naatamiirewe wamma gutamiiza Allah kiyava agugaana okiraba buli kintu kyonna kitegeeza ekiri haramu tujja kumala kigezaako then tulyoke tugamba abantu kiri ki kati weewunya abantu ng'abo oyo yasooka n'abyogera emabega eyo mbu yagenda yanawulira ebifo bisatu nga byagendamu ebyabasamize ebyabalaguzi n'akakasiza ddala nti balaguzi alyoka ajja asomese okiraba katono yabadde wakubiri yasembyeyo kwogera. Ebyo byonna byona ebikolwa si bituufu bikolwa si byabantu balina ddiini bikolwa byabantu abalina bye beenoonyeza mu nsi kuno wamma ayina eddiini toyiza kugamba nti ŋŋume nnyingire mu ssabo nti ŋŋenze ketta kukakasa nti ono baalagula okikola otya ekyo y'obuvumu obujja wa yani yagamba nti bakikola yani yagamba nti bakikola tebakikola ekikikola kibi nnyo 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 era abantu bebakulaba ng'ovaayo bakulamulako ng'okulamula okulimwa omubaka alayhi ssalatu wassalaamu kweyalamula. So ekikikola kikyamu kibi. Thumma suila sheikh hafidhahullah suala al akhar sheikh yabuuzi bwe kibuuzo ekirala faqala sailu athabakum llah sheikh ne bamugamba man ankara haditha au hukman min al ahkami bidaawi anna hadha hadithu ahad hal yakfuru bidhalika. Sheikh yabuuzibwa nti man ankara haditha muntu yenna awakanya hadis au hukuman oba okulamula min al ahkami nga kuli munnamula ezimu munnamula z'obusiraamu naye ng'ekimuleetedde okubeera nti agaana okulamula okwo nga yaddayi anna hadha hadithu ahadi ng'agamba eyo hadithu ahadi hadithu ahadi nti nno tajja gikolerako eyo iri muli mustalah oba munagitegeera hadithi zirimu emiteeko waliwo ahadithu almutawatira ne hadithu ahadi. Kati hadithu ahadi wa huwa maswa almutawatir yeteri mutawatir yani alhadith alladhi lam tatawaffaru fihi shurutu hadithi almutawatira yobajita hadithu alahadi hadisi nga tetuukiriza bukwakkulizo obwa hadithi almutawatir. Hadithu almutawatir yeruwa hadithu almutawatir wa huwa ma rawahu jama'atu an mithlihim hatta yantahi ila rawi alhadith au hatta yasila ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam.
hadisi yeyo nga okuva ku nabbi twabaka esooka nga abaajoogera bangi adadun kabir jidda muwendo mungi kati ne bajja bagirawa okugijja kubali nga nabo bangi n'abajijja abaagirawa okuva kubali nga nabo bangi kati ng'ejja bajoogera bwe batyo okutuusira ddala lwetuuka ku nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kati hadithu al-ahadi tekitegeeza nti nga bw'ogiwulira nti hadithu al-ahadi marawahu wahid la nti eba ayagirawo ali omu nedda wabula bategeeza ye hadisi gye baarawa naye ng'abaagirawa tebatuuka ku muwendo ogwa abaarawa hadithu almutawatira era hadithu al-ahadi eyo yennyini erimu emiteeko nga azizu waliwo hadisi gye bayita azizu eyo ogwo muteeko miteeko gya hadithu almutawatira azizu azizu yeruwa azizu وينقسم باتبار الطرق الى ثلاثه اقسام إيه؟ ولو حديث جبيت عزيز وغريب والمشهور المشهور حديث جبيت اي حديث احد نيري مشهور يروى ما رواه ثلاث يجرى بالروات بسات فاكثر ولم يبلغ حد التواتر غابجي روى بسات وما نقول لكم ما سقطنه naye nga tebatuuka ku muwendo gw'abantu abarawa hadisi erimutawatira mithalu dhalika ng'emu ku hadisi erikweyo eddaala hadisi egamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi yo hadithu ahad naye tekitegeeza nti tekolerwako aa ekolerwako naye eyo eri muteeko ogutooka ogwa almashhur yayatiikirira nnyo baba baagirawo basatu n'okweyongerako waggulu naye nga tebawera muwendo gw'abali abarawa hadisi eri mutawatir kati nga hadisi eyo almuslim aitibwa omusiraamu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi yoo basiraamu banne gwe batafunamu buzibu mu lulimi neki ne mukono gwe hadisi omuteeko ogwokubiri mu miteeko gya hadithi ahadi nga waliwo omuteeko gubayita al azizu wahuwa ma rawahu thinani fakat baba bagirawo bababeera babiri bokka bagiyita hadithu ahad naye ng'eri muteeko wansi gwebayitani al aziz mithalu dhalika qawluhu sallallahu alaihi wasallam nga hadisi egamba la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wannasi ajma'in omu mumwe teyebalanga nti mukkiriza okutuusa nga mumaze okubeera nga nze muganzi gyali okusinga omwana we ne mukadde we n'abantu bonna waliwo omuteeko ogusembayo algharibu algharibu hadisi algharibu وهو ما رواه واحد فقط نجيروا اليوم غا حديث من كبدوا بن حديث جبتان كان يو حديث يا عمر بن الخطاب لغامبا انما الاعمال بالنيات اي حديث عمر يكا يجروا كات سو اذا بايت حديث المتوا احاديث احاد حديث يا سكنوم حديث ياتي كي ابو وامي كولير واكو كات سينغو منتو اجنا وكنا حديث اي nagambe yo hadith ahad nze sijikolerako oba hukumu gyetaddewo sijikolerako kati shekhe obabuuza kubanga lwaki kino ekibuuzo bakimubuuza twalabye eri munawakidhu lislam nti omuntu awakanya mateeka ga allah oba mateeka ga nabbi n'agawakanyiza ddala akafuwa kati kyebaba bamubuuza nti mu bantu mulimu abawakanya hadithu ahad baga hadisi ya sekinoomu aa nze sijikolerako oba okulamula kweramulwa sikukolerako kati shekhe bamubuuza omuntu awakanya hadisi ahadi oba okulamula kweramula akafuwala faqala sheikh sheikh nagamba la yakfuru bidhalik takafuwala idha kana mutaawila mutaawila ye muntu avuunula sheikh yagamba ati mutaawila just aina hukumu akyusa bukyusa ataawil huwa tafsir mutaawila bimaana yufassiru annas nasu agiteke avuunula mukino lianna akthara haulai muqalliduna sheikh agamba kubanga abasinga aboogera ebigambo ng'ebyo muqalliduna liman qablahum bakallada bali abo abasooka nga bali ku madhhabu ga imamu abi hanifa madhhabu ga imamu abi hanifa abo baleeta hadithu ahad baga la eyo tetukkiriza n'abalala baga eyo hadithu ahad tetukkirira tetugikolerako kati n'omuntu aliwo ku mulembe guno senga agamba hadithu ahad tagikolerako bagamba yuqallidu haula yasa agoberera bugoberezi bali akoppa bali wa mutaawil bal yuqallidu liman qablahum wa mutaawiluna
jasi nasu bajivunula muzivunula eteri ntufu oba hukumu bajivunula muzivunula eteri ntufu fala yukaffaruna tebaka afuwazibu abantu abo walakin yukhatta'una wa yudhallaluna tebaba vira kawo abakuba yoko akalipo akasemba yo eh walakin yukhatta'una baba gambe chemuliko nsobi wa yudhallalun nebaka irabu muchi yako bubuze okuba nti hadisi innama la amal bin niyat au bin niyya mujikoba magambe yudhallal yenyini katula hadisi eruwe yogere niyo kusinge bimuna agoba hadisi mbole okuba hadithu ahad nole chibagamba chemukoze chicham erabu buze mwino okubuvaako nete tutuka kudali akola chi ya kubaka afuza chechu ba ekiba ekibejeresa atawiru ejasi engeri je ba interpreting am ku interpreting a chechimu ruganda de lewa tadde ku galubini kata omba manyo ruzungu mweruli aha taawiru engeri kuvonulera engeri je bataputamu engeri je bataputamu se bagamba buruganda omutaputa engeri je bataputamu yereeta obuzibu kati baba gamba eshemubiko obubuze ereyo nsobi cheshi baletira obubuze kuba nti mumutaputa bubi hadithi ya nabi oba entegera ya aqsamu ahadith aqsamu za ahadith muzitaputa bubi nitubaga yeyo nsobi era bubuze neti tusuba tusa kudalili obukafu na ekibuze kya sheikh yabuzibwa سئل الشيخ فقال الشاعر أحسن فقال السائل أحسن الله إليكم يقوم بعض الإخوة بفرض غرامة مالية من قال على زميله بكلمة نابية أو غيرها ثم تجمع هذه الغرامات بعد فترة ويقيمون بها عشاء أو غداء وإذا كان الخطأ كبيرا فرضوا على المخطئ ذبيحة وأصلحوا بين المتقاسمين فما حكم هذا وأصلحوا بين المتقاسمين فما حكم هذا شنو تشتري أن يكبر أو يغانا ونو وكنت جاك قباتي أكو كبيري كاتلو كبير أو شيخ يابو زبوانتي أبامو كبا إخوة basilamu bawangalira wamu bashababu babakolera wamu kati kye bakola bwabeerawo agambye munne ekigambo nga kibi agambye munne bikalimati nabiya amugambye ekigambo ekibi oba mwogeddeko ekigambo kimi kye bakola yufradu alaihi garama bamutekako garama penalty ne bamugamba oba ogambye munne ekibonerezo ojja kusasula gwe emitwalo esatu ekyo ekigambo ekibonerezo kyakyo ojja kusasula emirundi emitwalo esatu ne bawulira oli ng'agambye munne okugamba gubi ogambye munne ffenna abasiraamu tuwangalira wano n'ogamba munne okugamba ogwo gwekutyo gweyogwo ogugambo gwa mitwalo egi etaano gyo ojja okusasula kaakati oluvannyuma thumma tujimawo hadhihi lgharamati baada fitira bwe wayitawo akabanga penalties ezo zibateka ku bannaabwe ne bazikuŋŋaanya sente ezo zonna ne bazikuŋŋaanya wayuqimuna biasha ne bazifumbamu ekijjulo kimu nga kyakawungeezi au gada oba ne bafumbamu ekyemisana ne babeera nga bakuŋŋaana bonna ku ekyo ekyemisana oba kyejjulo waidha kana alkhata'u kabira ate bw'ebeera nga ensobi ebadde nnene nnyo abalaba ate gwe kiwagize munno kinene nnyo nga ba faradu ala almukhti dhabiha bamugamba kusala oyina kusala gwe embuzi oyina kusala kikyo kyasose ojja kusala embuzi satu n'endiga emu bamugamba okusala bwamala okusala kati kino oluusi batera okikola mubaganda tukusalidde embuzi yogeryowali bakulu bona obayisaamu amaaso ojja kutanga embuzi ekyo batera okikola ojja kutanga embuzi tata wuno omuyisaamu eggaali tata omuyisaamu eggaali mubyokusaga ojja kutanga embuzi gwejja kutanga nte kuddamu okwogera naawe tanga embuzi ngaoli ayisizaamu mukadde weggaali abadde alimu olushiriku shiriku agira awo atagala mubintu agira agoba abaziina agaba abasaala taata gwe namuyisaamu eggaali awo kati webiggwa ne bamusalira ki
Mamusalido mutano yakusali mbuzi tata wo tomisa nga mugali bwo na tata ne kuisiza mugali byala ilaha illallah bade bya dini bagwe ebintu byogera bya masabo sabeyo bijja tuletera kabasa mbuzi yo njaji wona tata todambya masabo byegambye kati nga bamugambo yakusala ki mbuzi bachiraba bamuta kati shekhe bambuza bwe bamala okumuta okumuka mbuzi nga batula nga batabaganya wakati wa basobanye nga bali ekimere kyabo bafumba ekijjulo kati shekhe bambuza ekiramula kitya fakala shekhe nagamba hadha la yajuz ejiro kikirizibwa liannahu la yahillu malu mri'in muslimi illa bitibatin min nafsihi kumange mali yomusilamu tekirizibwa kutwalibwa kujja ngo gitwala omutima gwe mwanjulu okufukukiriza era nga musiimi amma annahu yufradu alayhi naye ogamba mbu bamulalikako obulaliso olw'okuba ayogedde ekigambo ku munne wayulzamu bihi ne bamugaacya tteeko yino kiwa fahadha haram ekyo kiri haram nolwekyo omuntu bwabeera nga akosezza munne oba ki wabadde obutakkaanya wain taifatani min almuminina kutatalu fa aslihu bainahuma allah yatugamba sulhu ojaza nti wahadha min turki sulhi la ino siku mu makubo g'okulongoosa nga omuntu omugambo ja sisula gwe 5 gwe 6 gwe 13 mpozi gwe tukubanja mmeka 8 gwe tukubanja sasira mmeka 2 3 aha abafumba mu ekimere nga bakuŋŋaana nga balya abalya abakakati abaasowagana baluwa mugjeeku wano mu maaso aha mugwaŋŋane mbifuba musalire mutume rahma salla ala sayidina ma musalire nabi nedda musalire nabi muswala musalire nabi muswala kati yusuluhu eyo abantu okubateekako ssente ez'obuwaze munnange abamanyi baffe bagivumirira olwooza tekigenda kukoma ku ekyo mwana wa kitange ekyo kibuuzo kigenda kutumala ekibuuzo kigenda kutumala wano ekibuuzo ekiddako ankibabuulireko katono wano shekhe yabuuzibwa ma hukumu ta'dhimu llaib liqura ma hukumu ta'dhimu lillaib qura muhtarafu kafiru wa yuthna alayhi indama yatasababu fi nasri lfariqi kiri kitya okususuuta omusambi w'omupiira atali musiraamu naddala bw'aba afuusa ensonga ey'okuteeba ggoolo eyisizaawo gundi yaffe baziyita batya gundi zammwe muzita mutya ezo kirabu ana ayina tishati y'omuzanyo wano mubuuze kirabu bagita kirabu shabab bagita kirabu naddala ate bw'aba yateebye eggoolo etujje mu nvuba yatuzizza engulu omwana oyo waliwo ekisajja kankiyita ekisajja era munnanga kyali kigenda kufa ne bakigamba oyagala ki saba ekintu kyoyagala nekigamba njagala omusambi wa mupiira gwe bayita drogoba oba dragoba didia drago bambwa ki kyoyagala ku nsi kuno ngabala bagenda kufa nagamba njagala omusambi dragoba ye dragoba njagala dragoba kati dragoba munaye ng'ali wala kyebaakola ne bayita tishati ya dragoba ne bagiteeka ku tishati manya ku kibokisa ako n'agitunulako bwati n'afa naga ebyange biwedde naafa kasa yafuna dragoba we naganze nfudde nagenda kati oyo ira jahannama butereevu ne baba badde musiraamu basoka mumuyita bamuyisaako mu jahannama ne baba badde musiraamu alina okuyitako mu jahannama kuba yubaathu linsaanu ala mamaata alayhi kati gwe oyagala omuntu to that extent nga ne bwomulaba ofa oyagala omuntu kutuka ku ddaala eryo ngaolumulaba ofa allahu akbar allahu akbar allahu akbar okukwagala nga kuba kususe abantu bangi temubawuliramu abaffe emipiira eri waffe waliyo omwana yafa nga bakubye manchester naffe olunaku lulamba nadde 8 olunaku lulamba yali afudde nga bwebamunyenyabo bati mufu bamuwa amazzi tanywa buli kimyo nga tategeera yadde nkeera 8 yafaamu olunaku lumu ennaku zino bayogera kenya era kenya waliwo eyafa aba manchester ate bwebafa nnyo basinga okufa aba manchester bafa nnyo olwakuba nga bafa
Era wano waliwo minister yali minister wa Uganda wano mukuru yali awagira Manchester naye yafa baga mu mpira gwe gwamuza era bwe mugira abantu bamumanyi yabeerako ebungereza eyo yali wano minister wa Uganda bagamba yafa mupiira bani imani eyo nganzi bunnyo ebatta olulaba mupiira gwe n'ofa olulaba omuwagizi n'ofa omusambi wamwe n'ofa ttiimu olugikuba n'ofa nga muzanyisa nnyo obulamu mmwe kyobula kati omupiira ddiini omupiira ddiini omupiira ddiini yennyini ddiini abantu basinza omupiira na ddiini ewedde emiri ddiini era ndooza tujja kuleeta ebigambo bya Sheikh Albani rahimahullah nga ayogera ku mupiira olabe Sheikh bwe yayogera ku mupiira n'ayogera ne shurutu asulu y'omupiira weewunye Sheikh yagikkiriza yagala asulu omupiira gukkirizibwa naye n'alyoka aleeta shurutu nga ziringa ziri eza kkanisa yaliwo ku musomo gw'ekkanisa omuntu oyo agulugamba tukkirizibwa okuyingira mu kkanisa naye idha tawaffarat hadhihi shurutu buno obukwakulizo bwebuba butuukirira wakuwulirako ogwo omusomo kati ne Sheikh Albani naye bwati yagala okuzanya omupiira tewali buzibu naye buno obukwakulizo bulina otuukirira kati so wano baamubuuza ekibuuzo ekyo wiikyejja insha allah kwe tugenda otutandikira بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا